omufere wa kuno Frank Gashumba mukama we yosete wabulwa amutuma okufera ate kyaddaaki amuvuddemu era nga yetwogera kati Frank Gashumba yandigenda emabega w'emitayimbwa era yandisibira lwa bufere na kwogera Kalebure omanyi beyogezayogeza nnyo nga balowooza nti bwe banayogera nnyo mwami tebuhabulwa ajjabba wana ajjabba sosoosowaza ajjabba kulembeza ne batamanya nti abeereri ng'akeneka nti laba empuuta zino laba emboodooli zino zoogera bye bitamanya abantu ne babakyawa bane babalabanga ababi bane babalabanga mmwe abafugidde Uganda ekizibu kumbe oli abayita yeeyongera kwenyweza mu buyinza ne mu lwogero olwokuba nti agenda bawayo 2,000 ne mutunda endowooza zammwe ne mutunda entegeera yammwe twogera bayogera byonna mu kaseera nga mubikoze mujja kwejjusa ne Uganda eyokya aye tewekira bannayuganda mukka aa n'abo ab'omulaba abo abeekoze ebintu ebyo ba Gashumba nabo Uganda ebookya era akaliro bakawulira ne balowooza nti buli bwe banaakuba amatama ne bavuma his excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Babwene nti oli abateekamu omusimbi munnange ajja bbadiramu neno naye alabika mukoowu ng'amuvumye ng'amukoze buli kimu kye mwagala nemukomekereza ng'ate mmwe abalowooza nze so Frank Gashumba ke kaseera nawe ogendeko mu makomera gy'oyagaliza banno egyo wayagaliza Jakana Naduli era gye wakola buli kimu kisoboka okulaba nga obulamu bwa Jakana Naduli busaanyizibwawo wali mukono munene tetumanyi Museveni ssente mmeka ze yakuwa naye gw'omulimu agukola n'ogumala naye nga bagamba nti okolya dakadada naawe ojja kukiwuliramu tebigenda kubeerera birungi bagamba waliwo omuntu afa naye nga teyeefiridde Jakana Naduli teyeefiirangako so agenda kuba ng'omusaayi gwe gukutambulira ojja kubuusa suda ojja kukola buli kimu ky'olina okukola ojja kumyawo ebyo byonna bye wabba ojja kubifeera abantu bwe bafeerangako ssente buli mu gwe wakola ekikolobero kasi agenda tuukwa nga kakusasula mwe mulowooza nti muli bulungi nnyo era mulowooza nti nno ebyammwe biteredde nnyo naye twongera obajjukiza nti ate ebyammwe bigenda kuba bibi nnyo bigenda kuba wasi era abamu temujja kubyagala ffe ebigambo tubibagambye buli kimu tukikoze era buli kimu tukyogedde naye nga mmwe mulemye funamu amagezi agategeera abaagakoppa ku bannayuganda ababoogedde ebingi naye mujja gafuna bampolampola ffe tumanyi nti agali awamu agatambulira awamu gegaluma ennyama era tusuubira nti mukaseera nga mukoze buli kimu kazaayo natuuka nga temulina kimuzzaako wabula okugyako okulekulira eggwanga lino ate nga ne gyemulaga munnange nga temulinaayo kubanga buli omu yabategeera nti mmwe muli bazzi ba misango mukolera nnakyemalira wali waatali temujja kubaawo kyovula bamukola ebikolobero mulina emmundu mulina buli kimu ne tubagamba twali tulabye abayene emirenga naye Museveni bye yagambanga nti nno munnange abo ababe yawa mmondo ba Andrew Felix Kaweesa baani bonna abajjawo dda so nammwe olugendo lwammwe olubajjawo tutuuse kasita mulaba ng'atandise obateekateeka mu makomera obakola biki nga mumanya kawedde mudda Gashumba kawedde mudda ekkomera ojja kulirozaako ffe tukugamba era tukubuulira Gashumba ekkomero gya ddiro zaako tetuli basanyufu ensi teri nsanyufu gy'oli era tulowooza nti by'okola bannayuganda babisanyukira tulowooza nti byoyogera bikakanya bannayuganda byongera leeta bannayuganda busungu ate obusungu bwa bannayuganda kasita bunaalinnya ojja kuba tukyalina kyogamba ffe tukugambye ebigambo era tukutegeeza nti weegendereze weetunulemu nga ggwe omuntu nga ggwe omusajja omukulu taatashira obeke enjawulo gy'okyusa mu by'okola nebyo Museveni naye teyaleeseyo sikulipiti eyiye tubadde tukyaleebuukana ya bugingo eyatuyingiza omwaka
Are wiki yuko vile Museveni na ena arete iye. Nga omanyi wabafumbe vita ide. Ya kutomwa na wabandi. Na muteka ku national TV zizo na zona. Mwana wabandi natandiko omwogeze byobusiru. Kono na future za abana. Amanya. Amanya gange mpiti wana nsubu gamario. Katone miyake meka. Esa wana mpeze miyaka aviri. Aviri obadi musiku miyaka kuminesa tu. Miyaka aviri. Abadde monsike miaka 13 njagala tukwotinge buli kigambe ekyogerwa mbigambe byomwana oyo tugende empola tusoke tu baby tuli mu script ya Museveni tujimodize tumugambe to olalotrete langa ebintu nga biide nga tebiri mu mpulunguse tugende empola ulidize word by word ku bigambo byomwana ono kakasenti era bafumbye bubi duka kwange mu ADF na ine miaka 7 Chitange na nsikula na ntwala kusomero. Uwa. Kwa seka mbazira. Hmm? Kusomero lia seka mbazira. Ziruda wa. Eshitundu chenyini na chira bila. Hmm. Na hitu wali kusomero lia seka mbazira. Nganze mani nagenda kusoma kumbe chitange ne seka mbazira. Aba mani kubia ADF. Hmm. Neba nsikula neba ntwala mchibira. Uwa. ADF. Ekongo, mwaita wa. Tuwali hapa wala banana valenzi batano. Ni batu pakira momoto ka drone. Chondamu 7 chabara, baganda banga basiramu. National Unity Platform. Techigenda kutule kachi echimu. Nze mbabu ulida. Njagala muulirize bigambo mwano yobi ayogedde. Ebigambo ebimu vanku muntunga. Ate gwonyumiza sitole ate ya kufeeding ebigambo bitya byoyino okuddamu nti mwage na mukibira twagenda mukibira Museveni naddamu ekongo kwa ya muwe byokuzzaako naye nga tuzzeeko wali eri emabega bwe nadde nkutandikira ka video mwana yatandise na ganti ya mwana aine emyaka aga abiri amaze mu buyekera emyaka 13 bamutwala wano wayogere dagae bamutwala wa miaka 7 kitegeeza that is 13 years ago. Bamu chimanga wa miaka 7 mumotoka ya drone mwaka ulide ba twali abawala banana abalenzi batano ne batupakira mumotoka ya drone bamu chima mumotoka ya drone 13 years ago njagala webuze 13 years ago. Tuwa ina drone ya Uganda. Abafumbye bubi. Tu uliriza buli kagambo fete. Tujja kuba wayiriza kuba mwe. Temucha aliba kuwayiriza buli chemu koracho na. Chiriono kamera. Buli byabusubyo nakati eyafumbye. Eya wadde mwana ene byokuogera. Mutekewe chitu chamwe. Na hicho nache mubara. Musajja ko Museveni yongedde okutulaga nti oli selfish. Omwana wa miaka 2. She still has a future ahead of her. Omutadde ku kamera. Ku national TVs ayogere nti yaliko mbuyekera omwononera future ye olw'okuba gw'olina byeyagala okuyisaawo for selfish interests musajja gwe lwaki tolina kabuntu morove ebintu byammwe nga bya busiru kuba tuyinza kuŋŋamba nti omwana akoga nti bamukibira mu drone ebimu kubikakasiza ddala nti bino babimufiidinzeemu bufiidinzi omulembe gwa drone gwakajja biseera bino 13 years ago tetwalina zi drone babigeyo twalina zino emotoka kikigege nebino emotoka bikigati naye ekigambo drone yakiddinganya emirundi ebiri ekigambo ADF nga tekimuva ku mumwa kitegeza babi mugambi nga ayina okubeera nga abiddingana mugezaako okupreparinga public mugiteeke munti tuyinawo obuyekera bwa ADF muyiseewo ebintu byammwe baganda bange abasiraamu gana amasomero ga tahfidh twandifundikira nga tetuzzeemu abaana baffe tebazzeemu kusoma Kurani National Unity Platform bakwata abaana betoro ne babayoola mubalina akakwate ku ADF akubisa ebinyonyi bibiri ne jinjali mu naye weebuuzeemu omusajja stabilizing region central region west africa yona yona deployinzewa yabayekera balemedde munsi nakulaga nti abayekera bave Congo ne bayingira ne bajja bakuba nga bazze ne mundu atera ne bamaya ne bafuluma ne mundu tebazifuna ze bakozeseza ne webuuza bode zikumibwa UPDF bayitawa
bayita wane bayingira ne mmundu era ne bafuluma nazo chokera ne muberanga mubategedde nti ba ADF lwaki muntu siri waza chiche mugezaako kuteka teka kuteka mu mito jaba na Uganda okubala ganti nti aa kati mwagala kukakasa kuyingiza mba na Uganda kubanga nebuza lwaki mwakuto mwana ono ne mumu paledinga ku TV bukibanga ekigendererwa kyammwe kya kusagula basajja bano uno mwana ngabo amaze emyaka 13 mu ADF kitegeza ina information nyingi mwandi badete mu paledinga mubereyo ne intelligence ne mumukweke yonato abalage ebifo nabawa info yonna zani okumuleta ku mu paledinga bino ebyo ku mu paledinga kiba kiragabula ze mwagala ku feedinga public ne information kitubere mu mitwe nti tuyinaki tuyina abatu ju mubeke ebikolwa ebyettabu byo chiche mugezaako kuteka teka kuteka mu mito jaba na Uganda okubala ganti nti aa kati mwagala kukakasa kuyingiza mba na Uganda kubanga nebuza lwaki mwakuto mwana ono ne mumu paledinga ku TV bukibanga ekigendererwa kyammwe kya kusagula basajja bano uno mwana ngabo amaze emyaka 13 mu ADF kitegeza ina information nyingi mwandi badete mu paledinga mubereyo ne intelligence ne mumukweke yonato abalage ebifo nabawa info yonna zani okumuleta ku mu paledinga bino ebyo ku mu paledinga kiba kiragabula ze mwagala ku feedinga public ne information kitubere mu mitwe nti tuyinaki tuyina abatu ju mubeke ebikolwa ebyettabu byo mukola abantu mutulage nti ADF ye yabikoze kubanga Museveni we wana nti gwe master of violence kati otandise okufumba violence wo mukere ku macha nga muyina abantu be mubie hii mukere ku macha abantu mubeko be mukuba abakulembeze b'opposition mumba be mubeko obulumbaganyi bw'omukola mugamenti abo be ADF mugane nkungana mugaye munaye twera likirira kubanga waliwe mabega omubadde mutambuza ekya bomu kyagaana okuyita kati olw'okuba kati mutandise okwetekera twekera 2026 luli waina COVID 2021 waina COVID kati saa weno toyinawo kiriwo kati otandise okuleeta ekya ADF otandiko kiteeka mu bantu muyina be mwagala oba eizo okulumya mugamenti abo ba ADF bebakoze ekyo ekikolwa lwaki omwana temwamukutte ne mubimalira eyo ekyokuba okumupaledinga what do you want to achieve kuba muli kintu kyokola kyonna osooka ne weebuuza what do I want to achieve mukupaledinga omwana oyo what do you want to achieve niba neti tuyinayo Child Protection Act eprotectinga abaana abato whereby nti omwana tebayinza kujja bamupaledinga batyo atandika okwogera ebyobutujju yetegeka ekyobutujju at that age ba twali abawala banana abalenzi batano ne batupakira mu motoka ya drone sawa 12 ne batutambuza ne tusanga banafa chiche mugezaako kuteka teka kuteka mu mito jaba na Uganda okubala ganti nti aa kati mwagala kukakasa kuyingiza mba na Uganda kubanga nebuza lwaki mwakuto mwana ono ne mumu paledinga ku TV bukibanga ekigendererwa kyammwe kya kusagula basajja bano uno mwana ngabo amaze emyaka 13 mu ADF kitegeza ina information nyingi mwandi badete mu paledinga mubereyo ne intelligence ne mumukweke yonato abalage ebifo nabawa info yonna zani okumuleta ku mu paledinga bino ebyo ku mu paledinga kiba kiragabula ze mwagala ku feedinga public ne information kitubere mu mitwe nti tuyinaki tuyina abatu ju mubeke ebikolwa ebyettabu byo mukola abantu mutulage nti ADF ye yabikoze kubanga Museveni we wana nti gwe master of violence kati otandise okufumba violence wo mukere ku macha nga muyina abantu be mubie hii mukere ku macha abantu mubeko be mukuba abakulembeze b'opposition mumba be mubeko obulumbaganyi bw'omukola mugamenti abo be ADF mugane nkungana mugaye munaye twera likirira kubanga waliwe mabega omubadde mutambuza ekya bomu kyagaana okuyita kati olw'okuba kati mutandise okwetekera twekera 2026 luli waina COVID
2021 waina COVID, kati saa weno to ina hochi liwo, kati otani sokulete echa ADF, otandiko chiteka mu bantu. Muinabe mwagalo eitho kurumia, mugamenti haboba ADF bebako zeche echikorwa. Lugacho mwana temuamu kute, ni mubimarile yo, echo kuba okumupale edinga, what do you want to achieve? Kwa mbulichi mtichyo kwa lacho no soka newebuza, what do I want to achieve? Mukupale edinga mwana oyu, what do you want to achieve? Niba neti tuina ayo Child Protection Act e protecting abana abato whereby nti omwana tebayinza kujja bamupalidi nge batyo atandika kwogera ebyobutujju yetegeka ekyobutujju at that age twali abawala abana n'abalenzi batano ne batupakira mu motoka drone sawa 12 ne batutambuza ne tusanga bannaffe kechobu tuju at that age twali abawala abana n'abalenzi batano ne batupakira mu motoka drone sawa 12 ne batutambuza ne tusanga bannaffe kechobu tuju at that age twali abawala abana n'abalenzi batano ne batupakira mu motoka drone sawa 12 ne batutambuza ne tusanga bannaffe omuwala omu n'abalenzi babiri ne babateeka mu motoka ne batutambuza ne batuuse Kongo ne batubuza we bababuza mulagawa mugambe mugenda wa jjajja wammwe ne tutambula tewaliwo yatubuuza we twatuuka maaso ne batujjamu emmotoka emmaaso n'emabega nga waliyo abajaasi ne batufulumya ne batuyingiriza mu ba ADF olaba sitole nga omuntu babimugambye bugambye ebyokwogera asooka n'akubuulira ekyemmaaso nadda ate n'akubuulira ekyemabega nti ne batutambuza ne batutuuse Kongo batugamba omuba mugenda ate mugambe nti mugenda kulaba jjajja wammwe ekyo kikyandisoose nti bwe twali tusimbula baatugamba tugenda kulaba jjajja waffe bwe twatuuka wali tewali bye baatubuuza ne tuyita obuyisi ne tutuuke Kongo naye era omuntu nga ebigambo babimugambye bugambi aba wammanta biwammanta jjukira bijjukire nti ne batutambuza ne tutuuke Kongo ate baatugamba nti bwe muba mugenda bwe bababuuza mugambe nti mugenda wa jjajja wammwe kwegamba emboozi ng'omuntu nti bamufiidinzeemu nfiidinge basajja mmwe muli babi ne tutambula tewaliwo yatubuuza we twatuuka maaso ne batujjamu emmotoka emmaaso n'emabega nga waliyo abajaasi ne batufulumya ne batuyingiriza mu ba ADF okuyingira kwange mu ADF olwo olunaku lwe natandika okulaba ku bantu abakutte emmundu era we batutuusa mu kampu twatuukira mu kampu ya Sekaumalu ulira sitole enjiye ne batutuusa ebana bibamuga era omulaba nga mukazi watu ayogera ajjukira bibamunyumiriza abyogerera maaso gooli ajjukira bijjukire nti ne batutambuza ne batutuusa ne tutuuka emabega ne maaso simanyi waliwo motoka za amagye ate bwe natuuka eri kwe kusooka okulaba aba ADF ate bwe nasooka okulaba ku mundu noga ate eno gye babajje mwalabye amagye amagye ne mundu ebyo bibeera mu statement yemu kacaga wali eri amagye gaali tegalina mundu bamala kutuuka eri omulundi gwo gwasooka okulaba ku mundu ng'amaze kutuuka mu be ADF ebintu mbifumbanga ne mubijjisa mu M7 ino temujja bitukwatiramu Obufere bwayoweri kaguta M7 bujagenda maso n'okweyanika obufere bwe bwakoze nga 10 aina n'abantu ekikosi byakozesa mu bufere buno M7 tugenda maso n'omugamba nti bagenda mwambula bagenda mutimbula n'obufere bwe obwo bwagenda akola ajja kiwulira talowooza nti nno bigenda kukoma wano wabya just M7 obufere buno bwokola ku bannayuganda n'ensi eno ojja busasulira bwegenda maaso n'okukola obufere nga oteekawo abejjefu bw'oteekawo buli kyoyagala ekitaliiwo tukusuubiza ne tukujjukiza nti bino byonna ojja bisasulira
Ene tu wangilo kujukiza ntibye na bulicho ya gala chikole. Na ye. Manyantene Uganda ya wana Uganda.